nina campaign y'ibandiko ku mari mu ya 2023 campaign ya yo kurekera ho female gentle mutulisho mu Uganda nze mukurembese eka buri mwaka ngende karamujya ne survey kugira ku nsonge iyo bitambura mpura mpura capture yo ya yarekera patwene ne bukozo cyari na isonge iyo nengi bandiko single handed emyaka ejuna ngagikora ku secho nari agadantu bazukire kubanga natusa we waruwe kisera ba NGO UNFPA bari bagaye tufe tugenda kuva mu campaign ino government are interested kevanga ba ngende wa president nimuga president tuline songa ino joloza anti tuno na yitwa gitese mu amanyi ero kuna ko nageda nabakazi be basalo bubi abale mara nemutwa n'ebyuma bakozesa nimuga tugana majja ko bakozesa kusala bacyara bano n'ebyuso birarwe bino kakati ate bano balunzi ba Uganda president ne kimutisa nyo yali ate kogende Libya African Union nakati urugendo dusasisa mu tugende amudat boda ya Kenya ne Uganda tugera yuri aba na Kenya na ba Uganda era nagamba abantu temwefula basawo katonda byateka ku mubiri temusaba temute kwa kubijja ko amanyura kya biteka ko so ekyo nze ndoba kikulu nyo ekirala tulina kitwita certificate of gender adequate compliance ekyo kyali kirowoozo kyange kyatwala emyaka 11 mu parliament okukiyisa ne kakati buli budget buli program erina okugirako certificate eraga nti government etake into account esente ezabakyala ezabaana ezabasajja ne program zonna amateeka so ekyo kiri unique nnyo kiri mu Uganda yokka ate nakikola naye kati atwala ebbanga okutunda so ekyo kyekyokubiri ekyokusatu yali kwekwogerera communities ezitali ezitesobola gezaako nga ba albinos banamagoye abantu tebaagala kubeera kumpi ne banamagoye naye ffe twagamba paliamenti tujja kubeera nga ffe bachampion ba albino kisooka tuwagala kubazimbira rehabilitation center tugenda tusodomu sente buli mwaka naye kyenakola ekira okulaga nti tuli committed ku nsonga eyo kukuleta albino omu etuma omulimu mu paliamenti era bujja musangayo ate nekukwaya yaffe gyali so mubingi nnyo byekoze ndoza nti ebali jjukidde olw'ensonga ezo.